njala tandika bwenti. Museveni ye muntu asobola okutta omuntu n'asirikira emyezi mukaaga nga bamusiba mulina nga mutemumanyi. Twagala kubuuza. Gavana wa banki enkulu tumusiime Emmanuel Mutebile. Bukyanga lwa ne batugamba nti ali mu critical conditions. Kati zigenda myezi satu n'ekitundu. Talina walabikirako mpapula z'amawulire. Famire tezivanga yo kubanja naye nyite tumanyi gyali. Twagala kumanya gavumenti ya President Museveni wadde tumusiime Mutebile. Muntu wa mwene na Uganda wensonga aliruddawa. Abajjukira obulungi gavumenti ya President Museveni nga akajja mu kubala kinana mukaaga. Tumusiime Mutebile yakola nnyo kyamaanyi nnyo okustabilizing ekonomi. Ne manja nkaji mbagulu meru okuba nti baali basaba ssente okuyimirizaawo gavumenti ya Uganda. Ka video kaze ku social media mwakale bulungi nnyo. Naye Tumusiime Mutebile alabye emivuyo mu ekonomi ya Uganda. Arabi mivuyo mbuli chimu. So mentality yange ngamba. Ngamba. This is my mentality. Not anyone's mentality. Tumusiime Mutebile. Emivu ya jibademu ya ekonomi ya Uganda nesende zibidua. Yandibanga ya fuse primary target. Nga either. Bamu jaone basirika okujobu julis. Kubanga President Museveni hakiye misango mwini jaba geno muwako julis. Napagambia mkwate video muandike wansi. Either President Museveni atia Tumusiime Mutebile okumumiria kwa mkaguli omuru miriza sede zibabi ya Uganda zo nazo ne mpitilifu. Tumusiime Mutebile wabaji alituwa gara gamenti ya Uganda e producinge Tumusiime Mutebile. E mulage familia ye, e mulage neba na Uganda anti wali. Fero tuduso, tusobolo kubantu gena tandiko kula claims mu international human bodies, tutandiko claiming abantu pa paper public figures, jezili. So Tumusiime Mutebile tuwa gara mulaba. If not so, tugena tandiko kubi international bodies, tusabe Tumusiime Mutebile wajali. Imagine a public figure nga Tumusiime Mutebile ne mukweka oba mwamuntu bate mwamutta teri munadini avude kubuza Tumusiime Mutebile aluwa teri kitongole kyo nacha nachewa chavude kubuza Tumusiime Mutebile aluwa is nowhere to be seen a public figure a governor bank of Uganda and I doubt bobo musaji acha ino bulamu baba acha ino bulamu mukama wa amani but what I know kusinda President Museveni history tayagala kuleka bujulizi bonna mabega. Yeso nga lwacha asangu wa bintu bino. Uyo mumaze. President 7 tuagala kumanya. Jeno kasirye gwanga. Ama iti lege jari. Ama uli legaze gaita kumitimbagano. Jeno kasirye gwanga mufu. Nze sigeda mubika. Neinja gara kufuna. Uwa kudimandinga. Where about za Jeno Kasirye Gwanga. He's a senior Ugandan. He's a senior army officer. Tuwasemba yoku manyangalimu critical conditions. Na ye, chetuma nyiko chile chintu chimu. Jeno Kasirye Gwanga history wa asuma wate. Nga President Museveni oingi densu kwa wasanga evina biyaba yekilabinji. Eviyari vyegaso kujia kwa President Obote. Walito ina manyi gasobula kuluwana ntarezo. No sarawo kwa ataba luwa njiba wasanga musiko mugu watagane. Ne Kasirye Gwanga ne banabo basanga ba kamyankwanga ba kayira ne basanga ne bakwasaganya bomalo bakwasaganya ne muluwano utaluno abamu wabattanga utaluno atero okugwa no bazika mbibira te bafulumanga aba surviving awo era sti unalo balumba no batta ne basigalanga basanziddwawo abasobola badduka munsiza bazi magulumu eri jibali je basasanira abasobola kubuka entalezo okuttibwa basasana. Chijukira bulungi nyoto mukumuranda chinana mu munana chinana muenda waliwo well planned coup eya President Museveni gabagenda kujja kwa basajja abaganda bali bakoyembera azizobuntu bali basobodde okumanyatuli mu na Uganda okwesa bakosa banda Uganda okubanti muwamba Uganda abasajja abaganda bali bekwatidde wamu okubanti bagenda kuwa mwakwa chinana mu chinana lukumuranda chinana chinana munana chinana muenda tuchimanyi bulungi ndi abamu kubajasibo bali tomanyi lutawo chichachigenda kugena maso. Tuchimanti Jeno Kasirye Gwanga nabamu ku bantu abali wakuma bali baganda abagusegerero bofra information ne bakutegeza nti waliwo okegenda kubagenda kuwamba President Museveni gwe kenyini wasitukiramu no montaling olukonga bulwali nga lutufu nokwata bonna basajja abaganda bali mu kulukolo kuma amulako no basala kensingo bonna namwe mirambo jamutejimaje jiri ikyo nacho tuchimanya tuchigumira.